ndi ku lifestyle kwensinzira nentumira mikono gyaffe gyonna abagira lifestyle ne mbabuzaako buli amanyi nti otuyambako okukwasaganya emirimu. Thank you so much team yonna ne lifestyle mwenna, the whole team. It's a very big team, very big team. Yeah, lifestyle is a very big team. Ekola banji nya wakola naffe, over 30 people work with lifestyle, so it's a very big company. Wano wenyini nja kubuuza omukyala omuwala amanyikiddwa nga Loving, gwe muwala w'omukyala Beatrice Nkalubo, era ongambye nti otumira nnyo mami wo Beatrice Nkalubo, mukyala Beatrice Nkalubo ali e Hong Kong. Yes, omutumidde nnyo n'omugamba nti omwagala nnyo. Wazola okwisa obakabo ng'ono nsobo okwisizaawo no problem, n'ogamba nti omwagala nnyo Loving, webali kwagala mami wo, era obakambuweereza in a special way mukyala Beatrice Nkalubo Loving kwagala nnyo. Rose Constructions kuziro 788 eno ekwasaganya ku byakuzimba byonna kuwaye simba kuyambe. Katugende straight ku mwana muwala Sheila Gashumba, nabakwede story ya Sheila Gashumba baamusabudde kiboko. Yes, baamusabudde omuggo omuko gwanyose omwana yamukabajudde paka kundiri, naye byembi agasi kusinza kugavaayo. Omwalo no yavuddemu olubuto, Sheila abadde lubuto olwa God's plan, kigambi walibadde God's plan kubanga ye mwami we tosa kwa faminga mtu mulago gwe tumanyi yono yasula na enchane gulo kitegeeza ebintu bino yabimanyi obulungi. Yabadde lubuto oluvannyuma lw'okkuba emboka empitirivu ennyo n'atuuka ku ndebolebo y'okitandi okufa, obuto no yafunye miscarriage ne luvaamu. Naye yo ne version y'okubiri, wadde nga saa zino embeera eriweraga nti emigga egyamukubiddwa n'ensamba gere zaamukubiddwa God's plan ze zaaviriddeko olubuto n'okuvaamu. Naye ate ne version y'ogamba nti ono omuwala okkuwa yasoose kujja mu lubuto lwa musajja. Yes, bano otawo lwatandikidde ku pate empya eri mu kibuga gye bayita Kampala bus pate. Bus pate eno bus bazirese mu kibuga muno ezirimu omukiri ebandongo katononyo ebandongo buli kimu nga mwekiri mu basi. Kati basi bateekawo ndaliko bavuga Kampala yenna nga mugenda mugudigidde omuziki. Kati bano baami babadde bagenyi bayite ku pate eno nga bagironkinga bwe bagunywedde ne gubafuukira ekizibu omwenge ate nga balina obusungu bwabwe geno kakana nga batandise okubagana ate munnange Sheila si ennyama yaalo ate oli kabogo yamusaba tudde n'amuteeka wali. So ono yakwatibwa mukaawo n'asooka n'asibwamuko anyonyolewa kyadaagala okutatoto wa loodi na ye bwe bitone bigendera awo naye nga agaaga amawuli agali agatali malungi nti omuwala ono abadde lubuto olwa God's plan olubadde lunaakukula bulungi naye abadde lubuto era mbu lwavuddemu teruliimu. So awe tuyimiridde kibi nnyo ekyakutuuseeko. Osangadde muno ogenda kuzaala omwana omuyekambula mbwezi eno ati mune wabavuddemu mu ngeri bwetyo tebitera kuba byangu. So tukusasidde nnyo la miscarriage, kibi nnyo omuntu okuvaamu olubuto nga toyagalidde era nasijamu nga muyagalidde naye kati ng'ono. Anyway, version esooka egamba okubwa kwe kwe kwavuddeko okuvaamu oluki, wadde nga eyokubiri egamba nti yagenze okubwa ng'omusajja yaludde alina obusungu bwe ng'obuto yaluggyamu mwana omuwala Sheila Gashumba. Ono omwala ono bambi she's a disappointing to her father. Lwaki nkyogera bwe ntyo, nti ono omuwala emyaka egiyiseeko ena etaano emabega Sheila nga is an icon ng'ensi yonna emulabirako bambi ffenna nga tubeegomba singa mbeerako ng'oyo wadde naye munnange yafuuka disgrace, you know, yafuuka ekyeneena takyali oli Sheila yalinga eyagaza abantu. Bw'oyogera ku Sheila omulembe guno omuntu agawagaluka nakawala kagundi akagira bwe kati nti so nga ate bw'oyogera ku Sheila emyaka giri ffe etwabe twalabanga, you know, ng'ogamba wow ambasada wa kino tava ku nyonyi, you know, mujukira ebiseera bya Sheila oli nga Gashumba abogolera n'abantu n'abavuma. Gashumba yalangiranga wano abaana nti mwe mumisinga periodi zammwe, Sheila amisinga flight za nyonyi. Otegera ebintu ebisirusiru ng'ebyo kitabi yabirangamu kwega ebintu by'ensi bizibu munnange, you know, ebyo mbi bisekerwa mukalo naye bo, you know, kugamba singa obudde wali osobola okudizibayoka emabega n'owulira ku bigambo ng'ebyo omusajja yabeerako ne muwala we ng'amuyagaza nnyo. Mfecho kutubulira abana ebintu ebitegerekeka nga abagamba kimu nti muli banaku
mumisinga period disease at the end of the month shela missinga flight, you know, flights za nyonyi neka de saa zino, you know, mwami gashumba labi katia na uko ogeranti shila mwalawe mwachite gira kozi yali ya mwagaliza kufumbirwa omu kubana wa kulembeze mugwanga wano awa yali ya msubia kufumbiru kufuka director wa chivu gachino bambi mwani ageno kumadiza nga yafuka dansa mkirabu, you know, yafuka chene na chiri yao. So, you know, bisibi yangu na yemu nange ngawa chinti ya mwe kuliza usanga alimuteleza na denguru yira ya denu mweja anjabida kubamu inomu yali ya mkuzuza noburu unji era credit so msa jone yali azifunye nyo mufisela vidi na yemu nange embele ya mutabuka kamanyi gomu kwano na manyi gawaya gasinga flanka gashumba amanyi mitu biensi vizibu chuvalanze kati ahagero kebai bulikaringa kiriza amunyo ndio mwana halide kanyina nechitawe na agenda afuno mtu omula kupari kati wano echata wala flanka gashumba neshira ya gali manyi gawaya mkana wangi. So, bwe bitu webidi, just wade nyongeriza kumbozi yafe temungu watu wubi.